Ebya Zari Hassan Fenagwe tumanyi nga Zari the boss lady ne familia yowa mugenzi Ssemwanga ebyaliba byo byeyongedde okulanda balamu we bagamba nti bajja kutunka kubanga tebalina kye bamutya. Embeera mu tawuni bweri ya bunkenke ddala maje police SFC byonna byamazedde okubanga bisiringa kama kubo. Ebya Joel Senyonyi byo bikyalanda. Era nga bagamba nti banakibiina kya NUP bo bagamba nti bino bya kumuflaminga. Omuzeeyi Tamale Mirundi Senior yo embeera yeeyongedde okubanga eyonooneka era nga essaawa eno we twogerera bagamba yeetaaga ssaala nnyingi nnyini ddala. Byonna nja kubanga mbawa obutambi mu maasawo era nga nkugamba kimu nti omukutu oli ku NCK TV. Mubanga tuna subscribinga kekado birengo subscribinga. Atera wamala ngonyiga kade. Ebisigadde byona buterevo amaulile nja kubanga nga kutosako. Tutandike n'omukyala Zari Hassan. Juzi yavayo nabanga sindika audio. Yamala audio na leto obutambi. Ngalago obutali mativi ya balamu be. Be yagamba nti bagala kumpanya bintu byabatabani be era be yagamba nti business Ssemwanga ze yaleka 50% nga za Zari 50% de Zari ez'omugenzi nti ezo zasigala za abaana. Babula mulamu we yavuddeyo nabanga byonna bisambajja agamba obwino bwonna bulina ku mmeeza era nga nti ne 50% zaayongerako mbuzaali za mukyalo oli eyafa ne basalawo babisirikire kubanga nga baagala ebintu byonna bidde mu mikono gy'abaana. Bagamba nti Zari atunze ebintu ye bange lwaki mbogerera nga buli kimu we kiri akatambika kano. Nange mbabuli engezezza kuteesa n'omukazi oyo naye omukazi akyukumu akyukati. Achukati ngawo mulaba n'obusigesige bwabira nabo atubugira buti guno n'omuliro yatandise naye mwana gwe yatandise kubanga ne story mugenda jiwulira je twava je twakula ki ngenda kwogera paka ku party 12 buli muntu avuma buvumi n'obwo obusige bwage we na wana yogera bigambo mutwaro Ssemwanga yalimo kola ekiramo ekike ngakolera oyo malaye ekiramo nga myaka musanvu toyambaza mwana kifundukwa. Lwaki tekituleetera gamba nti abaana tubajeko jeni tuproofinga abantu betugenda okuwa ebintu byabo muve nga ku bakazi abafere Zari mufere bino byonna bye mulaba wano Zari mufere mabegako yali yabbamu miliyoni yes satu ezarandi nga Ivan yakafiirawo ja kubeerawo abaana kujja kumanja the end of the day mukazi alidde ebintu bajje batandika okujja nga abasuula ewaffe abasuule busuuzi bwali omukazi yatuusa ne Ivan okufa abaana tebajja kummanja nga tebalina ke bayina nga n'ebya South Africa biweddewo toyinza kukwata bintu by'abaana by'osuubira nti by'abaana bo nga oyagala tugabanya abaana ebintu byabwe gwe n'obikwata n'obiteeka mu manyago manyi Ivan okuva ku epaka ku zedo okuva we twatandika amasomero ago paka we twakoma n'oyo Zari ng'atambudde agenze mu bufumbo bwewaddayo amaani akomawo bukumi netumuyama netugamba waya akomyewo naye ng'abaana yali yabasuula dda nga yabasuulira Ivan okuva we twakola olumbe emyaka 8 kati mwana tayambala nga kifundukwa kya kitaawe kiyasikira sengawe yakiina adusa budusa baana abadusa eri batata bamwe babi mwana nebatuuka kwetegerera oyagala kutegerera mwana nga tegwategerera omwana olwezo baana abasajja balala ate abasajja baana abo babafeere ennyumba ye Brooklyn baagitunda nga yataddemu feeke yeeyo eya fifite timwagala tunda zeemakerera ate muze South Africa omusajja yakola ebintu bye nga birina kubeera wano Uganda ng'omanya Ivan byeyaleka byonna bigenze okuggwawo byonna biweddewo amasomero abiri mwana gonna gaweddewo ne wasigalawo amasomero ana ng'abaana ge balya oba ye abadde agalya n'abantu be ye lwaki yannoonya ntambuze ebintu as a family be bannoonyanga nantwala mu bafere nantwala mu bafere be bonna baloya ne bamugamba gwe nsonga yabyanfuna ababalwanira byabwe naye ankoba abaana agambye nti ye si wakupowa ayagala asooka kole DNA akkirize nti abaana abo bamuganda we
kubanga anti Zari yalinga n'abasajja bangi nibo yanibanga semwanga yali akyaliwo. Ate waliwo omwami omulala eyavuddeyo n'agamba nti Zari singa wanaba teyeesonyiwe famire y'abasemwanga alina bwino gwagenda okubanga ateeka ku mmeeza mbu tajakiikiriza. Zari afulumizza odiyo nga bw'avoola famire ya mukwano gwange the late Ivan Ssemwanga. Zari, mbadde nkusaba you should make a public apology ku bigambo byo wayogedde. Nze Zari omanyi nkumanyi nnyo A to Z. Nkumanyi. Ate Ivan was a personal friend of mine. Ekisookera ddala Zari, Ivan yagenda okufa. Ensonga waki Ivan yafa yava ku ggwe. Ivan lwaki ali mu ttaka kati lwakuba ggwe. Ate Ivan yafa nga tokyali naye. Wali already Diamond Platinum yakola ki yakuwasa. Famire ya Ivan ebyonna n'ebitegeera n'ekuleka n'etakuvuula. Property za ebizimbe bya Ivan byeyali aguze ku ssente ze. Yali musajja mukozi, yali musajja muyiiya. Famire teyavaayo n'ebirwanira. N'ekuwa ekitiibwa nga maama w'abaana. Naye ssaawa za kaakati odiyo gye wafulumizza Zari. Zari odiyo gye wafulumizza nze omanyi nkumanyi bulungi. Nze omanyi nkumanyi bulungi A to Z. Nkumanyi A to Z. Sina kye sitakumanyiiko. Zari, I'm asking you to make a public apology ku bigambo bye wayogedde. If not, aha, Zari tomanyi kye tujja kuzzaako. Tujja kuleeta wino yenna n'empapula ezo z'ogamba nti ze baakusayiningira zonna ani yaziwandiika ziri fake. Tujja kuteeka wali wino. Buli kimu kiveeyo. Tuvuddeko eyo munnange olunaku lwaleero nga bannayuganda balangiriddwa okubanga bademonstrating peacefully okugenda ku paalamenti. Kyo ekiri mu ttawuni kitokota nga si kisaanikire. Nkugambye bayedda poliisi, magye, SFC, buli kimu kyamazedde okubanga kisiringako. Ndabyeko ne bugundi bwa load block nga bwe buli nnyo. Naye abannayuganda nno bamalirivu, bino si bya NUP. Sibya opposition nedda abantu amalirivu era ndabyeko bamakerere bali ready bagamba nti beteefuteefu okubanga nabo begatta kwabo abagenda okubanga batambula bagenderere ddala ku paramenti. I want to say this before camera that I am in support for the march. Why? Because Museveni himself had a march against corruption in 2019. But nothing was happened. This year corruption has reached the climax. We have so far duplicated three different bodies with the same mandate of fighting corruption. All of them are doing nothing, but we are paying these people a lot of salaries. We are paying these people a lot of allowances. We are paying these people, we are buying for them cars, we are putting for them fuel in their cars, we are repairing their cars, all at the expenses of the taxpayers. And I have seen Mr. Museveni on his speech on Saturday, he was asking us to talk to us, the young people. You want us to talk about what? You made it clearly known to the world that you know the rackets who are stealing our money. You have the evidence of the rackets who are corrupting our money. We will only talk to you. We will only engage Mr. Museveni on one condition. We will engage you to appreciate you that you have finally arrested the thieves who are buying generators for their homes at the expenses of our mothers who are dying in the hospitals, who are giving birth without in darkness, without any single generator. There is no we don't have generators in health center 3s, we don't have generators in health center 4s, but these thieves have stolen a lot of money and have bought generators for their homes. We will only talk to you to appreciate you after you have arrested these thieves. Tuvuddeko eyo amawulire agaliwo galaga nti Muzeyi Tamale Mirundi Senior oba omuyite Tamale Mirundi Joseph bagamba nti embeera ye si nnungi era nga essaawa eno wetwogerera akyali mu ICU era kigambibwa nti
Abe family ninganda munange bagambye nti mweyongera kubanga musabira mumuteeka musala asobola kubanga atereera asimanyi nnyo kiki ekimusumbuwa oba kiki kyalwadde ninga amawulire genafunye kuva yesterday. Actually amawulire gano gatandika juzi ekiro bwe bamuddusiza mu ddwaliro ng'embeera si nungi. Ekiro olunaku lwa yesterday lwonna lwonna yasibye nga si birungi. Katusabe nnyo asobola kubanga atereera naye nga amawulire gavaayo galaga nti si birungi n'akamu. Tetumanyi kyobaki naye ge mawulire agaliwo era ab'emikwano mikwano gye bagambye nti tamale mirundi yeetaaga Sara asobola okubanga atereera. Nga tuvuddeko eyo tulaba nti munnange ebyabaddewo lunaku olweggulo lwafundikidde nga bakutte abawerako era muno mwe mwabadde n'omukulu Honorable Zacke Francis. Bano nno we tugerera babasindise emabega w'emitayimbwa oba babasindise mu kkomera okumalirayo ddala almost week number kubanga bajja kubanga ate babagambye bajja kuvaayo lwakuna okubazza mu kkooti. Zacke nno omusango gwamusirisizza ye mbu yabadde avuga nga talina pamiti munnange bibino. Hata ya president wa NUP mkulu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine avuddeyo nabanga defending omukulu leader of opposition Joel Ssennyonyi gwagamba nti ono alikaba mu flaming abagala kubanga oba oliawo bamusuula abalina ensonga zaabwe nti naddala bagezezzaako okulwanyisa mu nsonga y'okulya enguzi nti kyevula be bavuddeyo okubanga bamujweteekako ebisangosango ebitaliiyo naye n'agamba nti kyali konkushuwa nti kino bajja kiyitamu ate Joel ajja kubanga abawangula. Budi abantu ne bagamba Honorable Ssennyonyi bamuwenguzi yakawumbi kalamba nnu miliyoni 7. Nkimanyi bulungi nti bebana abantu be bamu abaali bavuddeeko ne bagamba nti Secretary General waffe Comrade Lubongoya mutabani wa Museveni. Baabaayo ne bagamba Comrade Katana akola bwa SFC musirikale. Baabaayo ne bagamba nti emmotoka yange bulletproof Museveni yagingulira era ne bagamba nti yamperamu biliyoni ne biliyoni za ssente. Bazze boogera ebintu bingi. Mbasomoza olunaku lwaleero okuggyayo evidence oba obukakafu obulaga nti Honorable Ssennyonyi yeenyigira mu buli bw'enguzi bonna bonna then tutaking action ife. Na mbasomoza n'obasomoza kuba bye balina obuyinza bamuwale wale bamukube mu mbuga z'amateeka buli we tutekinze action buli we nvuddeyo ne mbaako kyenkola mu buyinza bwange nga kw'otadde n'okugoba abo be tukola nabo mbadde nkolera ku bukakafu. Banaffe abali mu kibiina kyaffe beenyigira mu buli bw'enguzi obwa miliyoni nyingi mu commission ku evidence era njagala evidence oyo yenna alina evidence oyo nga bwe bajjayo bebabayisa ku internet mubise ku internet naffe mutuwe evidence eyo. Oddeko eyo omulenzi ow'eisinjiro eyazze kusisinkana Bobi Wine ono n'alesa bannayuganda abamu nga basanyufu nti kye bakoze kye kituufu okubanga banoonya omwana ono eyadduka noona kyali musaayi muto eyadduka ng'alabye ku Bobi Wine essanyu ne limubugana naye mu mbeera mwe yali abamu baatuuka okugamba nti oba omutwete gukola bulungi mulamu oba nti muto oba mutwe si mulamu naye bambi omutwe mulamu tuku embeera kirabika bambi ye yakola ki ye yali emutuusizaawo bw'atyo. Bannange kansuubire mwasibye bulungi mugambe wanuka ejja atubuuzizzaako atubuulizzaako ddala. Bannange nsiiba mbagamba nga tonnafa teweevumanga nsi gamba teweevumanga nsi mukama abeera alina kyakutegekedde. Omuvubuka ono obumujjukira yaddukira ku mmotoka ya Bobi. Bobi Bobi kwata ennyondo. Omuvubuka oyo bwe twogerera leero tabadde magere. Bali ne Bobi butoola bitya
era kyagambibwa agenda mugulire suti agenda mugulire engoye agenda muwa sente abantu banupu bono bwedda basanyufu abantu bwedda basanyufu betala he was too happy gaya awunze bamubuuza n'ebibuuzo bimulemye okuddamu atuuse ku Bobby n'ebigambo bimulemye okubaako ng'ayogera he's very happy nsibamba gamba nga tonnafa tewevu manga nseno mukama yinza okubanga wagenda okuyisa tumanya Tumanya kati gai huyu abaddawo bagamba abaddawo nga yataaya butaaya anoonyayo lwasabido kati huyu ali magere mumpulire ekintu ng'ekyo don't lose hope nsibamba gamba mukama agenda kuteere kkubo w'otasuubira kkubo ate ebintu bya mukama he works in mysterious ways ono yajja agoba mmotoka nga tamanyi oba ne Bobby anaamulaba oba taamulabye naye munnange ebintu bya mukama mubirabye mugambe nti ye kaakati mmwe abaadi baba wano Muri yeye mwezi ba kubasajja bitya. No mwandama. Hale nabye byo nja basaba mukirize mbenga mbere kereza na yinga nja kubanga nkomo na mauli manji nyote muvao.